abatuzi b'okucolobolisa mu kikongo mu ggombolo yebageza mu disiti y'omuveni tabikatire mbatale musasuliyo nkubuka muhino jackson emyaka 27 bayanjudde namukadde margaret namusuki namatuf gwe bakazaakirya kyabulakuuta ow'emyaka ensamu bakadde be namatofu yasooka kubeera mukyena gye yava nadda mukasinyi kalutekise mubende mu kirabo ky'omwenge gye yavudde nadda mu kisimi nti bageze gye yasanze muhindo n'amusaba amutwala mwanjule mbakadde be nga ye baalagana muhindo atutte namatofu mu maka ga kitaawe mbuusa matayo n'amulaga namatofu ng'omukyala gw'alonze mu bangi mu kiseera ky'okuwayo ebirabo n'omutwalo ogwa taata wa muhindo namatofu aganya okusituka mu ntebe dj bwaba tatirimu oluyimba olwatujanjawuzi olwasitabuwa natulo ng'ayagala akayimba akaali atisaaky ebintu birye bakayimba bakataddemu abazze okusinyukirako abagole ne bafeesanyo olwo muhindo nenamatofu basuse ne basala endongo nga batwalira mbuusa ebirabo bamuleteddi okubadde kanzo n'omutwalo gwa taata bonna baliwo bazzukulu bange naye kati nesanyu lingi nnyo okulaba nti mutabanyi wange andeetedde ki mukamwana gubanaleragana naye mu bulungi bategeragane mumpisa zabwe nungi n'obuwangazi n'okuzaala abaana balungi omuwagazi w'omugole wa namatofu asibye mbuusa abakkirizi basalirwe emaka ge era ne bamusaba awe muhindo atandika okubeera namatofu ng'omwami n'omukyala